Oli kulutimbe mukwano gwangu lwa Kaus TV olunako olwaleero okoze bulungi okubanga okyatwegaseeko ate okutunulira bingi mukwano gwange ebyongedde okubanga bitegeereka mu nsi. Olwo kati nno nkuzzaako muddamu ggwanga erya Ukraine tumale okubanga tunuulira abasajja ab'eggwanga erya Russian Federation emmundu gye bongedde okubanga mukwano gwange basitudde n'etuuse okubanga bw'etyo nno e-breaching Eastern Kurakhovo. Ekitundu ekyo jja kisanga mu matwala ga Donetsk People's Republic ng'abasajja ab'eggwanga erya Ukraine babadde bakyalemesezza abasajja ab'eggwanga lya Russia okulaba nga bati mukwano gwange bayingira ekitundu ekyo. Emabegako wonna mwezi ogw'ekkumi n'ogumu tubadde tunuulira amawulire agavaako mu ddwaliro nga golekanga abasajja ab'eggwanga lya Russia kaakati bali mu kaweefube okulaba nga bawamba Kurakhovo basobole okubanga bamweddiza. Amawulire gabadde goleka nti ebitundu ebimu nga Russia emaze okubanga bw'etyo ebiwamba, waliwo ebitundu batandise obudde buno okubanga bakanulidde amaaso nga beetaaga okulaba nabyo engeri gye bagenda okubanga babitwala mu byo nga mwemuli ekitundu ekya Kurakhovo. Ekitundu kino ky'amaanyi ky'amakulu nnyo Ukraine ekyetaaga nnyo ne Russia n'olwekyo ekibanja nnyo nga buli omu akimanyidde ddala ebbanga likimala nga kiri mikono gyange bye mba nkifuna mu mukwano gwange ebeera ntoko. Kati n'abasajja ab'eggwanga lya Russia muli ge tufuna goolese bamaze okusindika eggye lyabwe erikulembeddwamu zittanka erikulembeddwamu ebimotoka ebirwanye and they have breached Eastern Kurakhovo ng'ekitundu kino eky'obuvanjuba obwa Kurakhovo akyamaze dda okubanga lwakiri kiyingirirwa. Batugamba basobodde okubanga babitenta nate defenses ez'eggwanga lya Ukraine bazimenyemenye zonna ng'amagye mangi gatuuse okubanga gazzaako kawokola tondeka nnyuma ebyokulwanyisa balisettayo abajaasi badduse ne bagamba guno omuliro tegujja kubanga gusoboka omuntu asitula ekifaananyi kya jahannama n'akikusembereza n'akulaga nti olaba kye bayita jahannama omaliriza nga weesootinze. Amagye aga Ukraine kati batugamba now facing mounting pressure as combat operations spread to Kobay district and Prokofiev Avenue mu kitundu ekimanyiddwa nga eky'e Kurakhovo. Anti otegedde nti omusajja ow'eggwanga erya Russia bw'amaze okubanga akiyingiridde mu kitundu eky'obuvanjuba eyo kati emmundu ewuliddwa nnyo ku nguudo ezo mukwano gwange eziri mu kibuga ky'ekimu luno lw'otegedde olwa Kobay district wamu ne Prokofiev Avenue ebyo biri mu kitundu kino eky'e Kurakhovo. Wabula nga batugamba okujjako entaanye n'etamenvu nga abasajja ab'eggwanga erimanyiddwa nga mukwano gwange erya Ukraine bayinza okumaliriza nga ekitundu kino bakidduse bayinza okumaliriza nga bawanise olw'amaanyi agabateekeddwako olw'akazito akamaanyi akamaze okuba nti kabateereddwako buli omu n'atuuka okubanga bw'ati akkiriza nti abasajja ebyaddala atuuka okubanga akuba ekitundu nga kibanja nga ekikye akibanja nga kyenkana mukwano gwange akiyinako n'ekyapa. Kati nno ye mbeera abasajja ab'eggwanga lya Russia gye batonzeewo nga Kurakhovo bamubanjiza ddala bakugamba ateekeddwa okubanga bw'ati atwalibwa. Gano amagye batugambye ag'eggwanga lya Russia have made significant advances nti bongedde kati okubanga lwakiri beefubitika ebitundu eby'eggwanga lya Ukraine infiltrating the state's eastern residential districts bamaze okuyingira ebitundu bino eby'obuvanjuba kati bathreateninga industrial zone eya Kurakhovo. Kyennakugambye nti ekitundu kino kye munnange ky'amakulu nnyo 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 Ukraine ekyetaaga nnyo ne Russia bw'etyo mukwano gwange ekiramuza nnyo. Ekitundu ekijjudde mukwano gwange amakolero agafaananako bwe gatyo wali bw'akugamba nti mukadde kano kyasinga okubanga bw'atyo yettanira kyasinga okubanga bw'atyo alamuza oba osobola okubanga n'otegera mukwano gwange kiki omusajja mukulu ky'agenda mu maaso n'okubanga bw'atyo atunulako. Kati Ukraine ebadde erina okulwana okulaba nga kino ekibuga tekigwa kubanga baazuula omusajja ow'eggwanga lya Russia amaanyi gonna gatadde ku bibuga byonna ebirinaako gamba some economic importance eri Ukraine naye ng'ojja kwesanga oluvannyuma lw'okubiwamba munnanga ensimbi eziva mu makolero gano ate zifuuka za musajja wa ggwanga lya Russia. Akasimbi akatono Ukraine k'ebadde efuna mu makolero nako omusajja omu Russia ayagala okubanga akamusuuza nga y'ensonga lwaki nkugambye nti buli kibuga ekirimu amakolero gonna ag'omuzinze abasajja aba Russia balwana nnyo okubanga bakyeddiza. Kati bakugamba nti Kurakhovo's fall would threaten a key Ukraine strong point and also protect the strategic city of Pokrovsk. Ekyo ekibuga nakyo ekyo Pokrovsk twakitunuulira bwadda ne nkugamba nti ky'amaanyi nnyo Ukraine ekyetaaga nnyo olw'obukulu bwakyo
naye nga tonnaba kubanga bwotyo obwamba Pakulovski, olina okusooka okakasa nti otematema emirandira egimiriza Pakulovski. Kati mu jjomo mulina kino ekitundu ekimanyiddwa nga ekyekurahovo, abasajja kye batugamba asenga bukya ku makya omusajja omurasha n'abeera nga bw'atyo akiwamba, ajja kuba nga ayongedde okuleetera te Pakulovski okubanga alagaya anti olukujja kuba kunyeenya akuyisa mu jjenje kalu akwegamba nga bagenda kubanga baligula buniguze. Kati abasajja bakulu batugamba oluguudo kibuga kino kye kinini kiyita H15 Highway, okitegedde oluguudo olwo olukugira ddala mu kibuga Kiev ekikulu eky'eggwanga lya Ukraine. Ati olubanga lutuukira mu kibuga kino ekimanyiddwa nga ekyekurahovo, omusajja singa aluwamba kitegeeza nti Ukraine munnange supplies zaayo zeetuusa ku magye gaayo zigenda kubanga bwezo nno zikaluubirizibwa nnyo. Ali n'abasajja bakulu batugamba eno industrial facility serving nga important fortified position of Ukrainian force throughout the war, nti ebadde egasa nnyo amagye ag'eggwanga lya Ukraine ne gasobola okuba nti gafuna we gekukuma ne gafuna ebukuumi, nga kitegeeza nti omusajja omurussia bw'aba tannaba kubanga akuba kitundu ekyo kiba kimuzibuwalira nnyo ogezaako okunaayiza amagye ag'eggwanga lya Ukraine okugamaliriza. Alipoota efulumye egamba Russian infantry units are operating along Pabada Street and Prokofiev Avenue in eastern Kurahovo, while simultaneously advancing in north of the city toward the Staritarin. Ekino ekitundu ekya Staritarin nga batugamba nti eno bayingidde obuvanjuba naye ate neri mambuka, abasajja bongedde okubanga nayo munnange batakulatakulayo. Okusya ku kiwandiiko ekifulumiziddwa kyoleka infantry is gradually infiltrating city blocks but faces challenging industrial zone ahead. A breakthrough from Staritarin would severely complicate holding industrial zone as the enemy could approach from two directions, completely cutting off logistics. Nti omulabe nga bw'otegedde nti amambuka g'ekitundu kino agali bize n'obuvanjuba bw'ekitundu kino abuli bize. Kati bw'anaatandika okuba amagye ga Ukraine ng'asinziira mu buvanjuba ate ne mambuka, ekyo kigenda kuba nga kikalubya obulamu eri amagye aga musajja mukulu Volodymyr Zelensky. Wabula kati batubuuliddeko heavy fighting continues in Sontsevsky n'ekitundu kyemagita ekyasooke yali River, waliwo omugga gwe bayita Sukhiyale. Kati ekitundu kye bayita Sunkuvitska wamu n'awali omugga Sukhi, layini eyo yonna batugamba nti kati mirembe gyennyini egiriwo. Bikompula na mizinga bye bigenda maaso n'okubanga biwulirwa era nga batugamba Russian forces are pressing from all directions in an apparent attempt to encircle the area. Bagezaako okwebungula ekitundu ekyo bamalirize nga amagye ag'eggwanga lya Ukraine lwakiri bagasibira muli munda. Analytical portal Ereva netulaga mukwano gwange nti some Ukrainian commanders are submitting a natural position reports to the general staff. Bakomanda kati bawaayo ssebo mukwano gwange n'obulimba particularly regarding the status of Baratskaya which has reportedly fallen under Russian control. Nga bagezaako gumyagumya government y'omugagga ekintu kiri bulungi ekintu kiri bulungi naye nga batubulidde nti ekiri ku ground kirala muko. Okyali ku lutimbe mukwano gwange olwa Couch TV.